Gana ange nkubulire ekyagwa mu maka gaawa kitokota si kisaanikire. Naye kiki? Kimaze banga nga linkana liti? Banga si ddene nnyo, naye omusajja nze kye yafuka si kitegeera. Oyina by'omukola? Tunyuma sinaa nakuwa kunyaka mmale gakuwa kutuzi, naye nkubulire. Tewali kye mmukola, omusajja nalabira awo ng'akyuse mwana wa. Nga mba nyimiridde ku side ng'abasajja, omuntu ayinza okuva ku mulimu ng'alinamu zi stress, n'ajja n'atuuka ate naye n'omwongera stress, oba kyekyo? Nkubulire muganda wange, senga wafe ow'ekamoca simanyi oba omujjukira. Mujjukira bulungi. Yambuulirira ekyokkola. Manyi we nkwata omusajja wange ate namusoma. Anti wuliriza. Mu reality bikyukamu. Senga yakubuulira naye mu reality ate kikyukamu. Kati gwe oyinza okumaza nti ne senga oli okyali kwekyo kituufu. Naye nga basically omusajja waliwo byatayagala. Banaye nga ki? Omuntu oyinza kuva buvi eri mu bbanga naye efuula. Nkoze buli kimu. Mutuufu kiba kyetaaga mpulireko ne ku side ye kubanga ndaba nga tekisoboka. Ajja. Semakula. Kalamagi. Nasa nsokula. Nangu kusanga mganda angi. Obulamu. Muli ndeko mwemanyi no kwemanya. Isiyo yosema kula mtu wange nyo. Sema. Yosema. Kulika yo baby. Chichi ngato jena kuwangi. Why? Dino kusuri ndeko mwoyo. Ah, ni uniza no kwe uonya. Mwine mkula gana. Ni mtu wano. Ti tagamba anga. Chikungamba kuchachi. Jemima. Wangi baby. Banna. Mwina nkola gana chino. Olisema mumanyi de mwintu. Bila ganyo. Ela mumanyi nga mkwano gwangi. Na ye. Okumanti atari wana. Chine chifana nje chimpa chistategira. Cause. Siuri na nakonga agama nti wangu kuchalileko. Ne baby. Wewa tuwewa aniriza wa genyi. Na aniriza mgenyi kwe sitamanyi. Echo okumanti omumanyi. Kati omusanze uwo. Na yuko mwana gana. Sama tuliba mkwano. Anna. Tuliba mkwano. Techineza sana mwani liza wangi. Because we are just friends. Atebi ya friends kumilimu. Ebiko na gana ne wangi yesi semati. Tebina ye mkwa chilako. So kati techineza kisa mwani liza. So seba. Okay. So kumbuli lewa ma. Omuntu yonu mwina nkula gana. Jumi atumbuli langoi. Aba jewa. Yada zeke wafe. Mama yonu tumebera nae. Bigatagata sibitegeera. Tugenda ku kuwagaza tuba kubanga. He is my brother. Panna. Since when? Kalamagi na awe likati. Since when? Same mom, same dad. Na yeye, tuwa diwe banga nga tuwa gana. Tungamba nkuto inawo mutamu, mudanda wa mwalezi. Tuchingamba nga nako. Uba kwa tuwa la trouble kumanya. Uba kwa tuwa la trouble kumanya. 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 Mwa mtu mwagala nsobola mukuwambulira kitufu nti muli mukwano nze nomala simulinako bizibu mukuwa Kalamagi ataawo boyogedde mukuwa ono muto wange ateka tugoyagala okunjagaza essaawa zino muto ngamba desi kuba ntu yina wali muto togedde kati otegedde atula kyo oyagala ate bichimbu mukuwa bachi kigende wala bwe kityo tsaya simutegedde bila baby nzo nsobera ton baby sanno omwana wadde nabi yangamba naye ate sibu naye dachi kabiri ekyolagidde ddala kyennyini ekyo byakugamba Bichi vya kugamba tayo. Ngeri jomu isamu, bichi, atenda ba nao mtu ya katula, tunna mu. Atisema ufuse disenga. Ufuse disenga sebo. Kana majiboti sibu waliye uwe rubaru achate uwo chuka. Yes, chile shifala nchoma nchila la nono goma nyi wano katuliku mtu mchamu nyo. Kaka na nkubudiri. Ono brother wange, muhise agonjole nsonga eziru wakati wange na awu. Ya ino zigonjola. Nanti ya nyangu idu right now guenda bie. To ina senga. Senga jali na hali jomwe na kubida mama o. Wanga basida mu kubida mama. Mama wange yaino gonjola insonga za makaga. Nanti gwe nakubira kwa muntu mukuru. Baba yange waliwo butakanya. Sema, simanya sema, simanya muganda wo. Baba yange waliwo butakanya. Sema sigwe lino bela muzibe insonga. Kalamagi zine insonga. Senga o yaino kuzibera mu. Muganda wange ali kumpi ate ya nyangu yide. Nibo litegera di. Lwakubandi makago na ye sanda gadenyo kuwamvu ya nsonga zino na yenga tuli mkwe isanga msajja Kalamagi. Kakati sebo chotegeza chi. Chotegeza chi. Tuna wansoka kakane nsonga tuzimeze. Zikakane, zikakane meonji emeka. Kalamagi na wate tewechanga nyo. No, sema, zine nsonga sigo ino zibe. Ah, Kalamagi na tewechanga. Zine nsonga senda ya ino zigo njula. Nze ndiwe bali nkugaye ndi mutono nze mwana wa mwana ole katowe changa changa Kalamagi wela bidento ni makaga ange nchimanye ndi makaga nacho ina kwe changa changa nange pa mukatibo ndi mukoo no muto wange
Oyi mukowe. Zinsonga za kunyole zikwatako. Mkukua Kalamagi. Kampola. Mkukua. Nsi Kampola. Nsi Kampola. Don't check her. Nse kwaza nila kuto mani mkukua. Ima kulo garinje jigava. Agachi. Semo garinje jigava. Agachi. Katogena kukula. Mpanka pankolo zeru wa manye nyo. Mkutema atema. Nja kutema atema. Mtema. Nzezone kukua kumile wana. Be. Mkukua na ringe kwa jambi ya yu. My brother. Oganyo kuhuli. Tukule wetu tita. Vitu mtu kwa tila na pungu atila na wewe. Hati umuaga. Mwani. Sikusanga wu. Kaino mekuzanga. Sikusanga wu. Hey! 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 Hey!